kyabadde kunyola kwa amaanyi zanero mu nsi mu government abasobola okujja ebimotoka 14 okumenya abantu b'omu lubiji ne batagenda kutaasa abantu babutikiddwa ng'abantu bakyakuba n'amasimu nga waliwo obumotoka busatu oba bona balese motoka bbiri ze zasooseewo nga n'ebbiri ezo omusajja omuhaji yapangisiza greda okujjayo mukyala we bambi gwe yasanze afudde hajo oyo wakalina mukyala ng'akyakuba essimu individual omuntu wa bulijjo ye ne yeekwata n'agamba ye ng'anze kaŋŋende kampangise greda ntaasa abaana bange ne mukyala wange hajo yasanze abantu be bafudde naye yalese greda ng'agyepangisiriza nga ye ekyamaanyi kye baakolawo nga bategedde nti kasasiro ono atuuse okutta abantu baagula ekitabo ne peeni bategeere abantu abayingidde ku byalo ebyo eby'enjawulo bategeere n'abafulumye nti waali baziika bategeere abaabaddemu n'abaabadde bagenze wulira Uganda engeri gyetekateekera abantu baayo kale ekisaaniiko kino kyali kyabumbulukuka dda naye nga ffenna batugamba mubeere aweya ene time ekintu kikola ki kigwayo abasite kanso bali bakitugamba ne tuteekawo n'ekitabo nga bw'oba oyingira omala kola ki kusayininga inikeesi nga kiguddeyo tumanya nti gundi yayingidde gundi yafulumye onfuna bulungi kitabo kye baagula nga bategedde nti kasasiro ono ali bumbulukuka essaawa yonna naye okusinziira ku bujulizi buli bali bagamba nti kasasiro ono yakubiddwamu n'ekintu ekyabadde nga bbomu ate kisookera ddala mwenga abatuuze ndi mbatuuze bano be baliraanwa ba kasasiro ate era be bamu ku baafiiriddwa amayumba gaabwe n'abantu baabwe naye kitukubye wala okuwulira nti kasasiro ono yagwatuse naye ate waliwo amawulire agalaga tiwaliyo abachina be badde bale tebakakolera wansiabachina badde nga bajja waggulu eyo nga bajja ne bateekayo ebintu wansi basima wansi ne bateekayo ebintu tetutategeera basimira wakati kuva waggulu nga babadde bayita wansi bakka wansi bakola gundi bweti batekawo engeri eryabamazewobangaki banga dene nze maze ebbanga dene nga mbalaba tegeeza okuvawe bajja nabawulira mbu bagenda kukola gaasi biki biki ava mu bisaaniiko bikibikibiki naye twale surprised nnyo ekintu nga kibwatuka nga bomu nga kyabatuse nga bomu bwekiti omuka ne gugenda mumaagamba kisoboka okubanga byabatuse okuba wansiogamba ntibaoyagudda wansi nebwatuka omuka nekukwamu nga mungi nyo nekujula n'ekikomi ku sipiidi gwe kigambe kitambulira atekisobola kubeera kyokwekyokabonaliko kubanga kyatambudde ku sipiidi gyotasobolakukirizaebabadde okusala n'akadomola k'amazzi ngaaba maasoeyagudde wansi ebyobabiwaabaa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 a
aleme tugamba nti ekimwe usondo butaba na chateka ku tebo niwe yaina abateka ekintu ku tebo yale muhaya yabaleka yo tugamba nti muzegwe guba gutuse butusi era yagenda okubukira Shakibu bakirumi yaita balaba chogamba Shakibu ya mulima nti aine bizimbe Kampala nti kati akizudde tabiina lwache atuwa unzi zako yayagala Shakibu nga bwali amwagale nga bwali ate alekerawo mukwano gwa social media nti buli kizime kinabeera makaba kireteka kuki social media no omuntu yenna omugezi era gwe bayita omugezi olina okubaako ne twekisizewo ngobeerawo n'osirikira n'ogaba naye mutuufu Nana Herbal Mouthwash Liedagale tufu Yenaga kasa mkuja jabe nduwa deza ama nyo Ama nyo kwa kuruma Bosa ye chocha Obe jinyo kwa kaka sanyarala Bosa nyo vamonu saisai Obo gaiza ludarumu Senyesa nana Na iwe gende deza aba fere Teba kuguza kapa mkutia Musange mfama sazo na Nana Yaka kasiwa National Drug Authority Almutawa Enterprises Limited Bano bakugunyo msonga za real estate season na Oyagala kutunda oba kugula taka We kuate Almutawa Enterprises Limited Tulina ploti ya zenja ulo Enteke burunji Atenga ne bei yazo Esubu kila dala Ensonga zoneze taka Wamuna ukulikula kulanya Tuzikulako Tugula sakuna kutunda mayumba Era tusoroza na abapangisa Obukula bidire nyumba zo Abakozi bafebo na bakuguka Era bakozesa mazima merere Tusangiba kuhoima road Nasa na municipality Wachiso district Esimu 0753 3 9 m Oba 0705 9 m 3 Tufuna ku WhatsApp plus 9 3 3 8 8 5 9 A'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula lyabaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda e bulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo Focus 360 the final channel kwe mkutu kuoli Eye on the Press ye show of course every Monday tubera ne namba emu ku mutimbagano kuno ba mu kizimbe nga atunnyonnyola wiki nga bwetambudde nagamba wiki yonna okuva we tuvaano ku Monday fe ate tutandika okubala be tunayitamu wiki ebejja era na ki ekiri emabega wa mawulire ago era mainstream media etambula etya ne digital media etambula etya so namba emu bwatyo bwabeerabeera nga atuyisaamu mpolampola soko obuze kuba tulaba namba emu abatulaba n'abatuwuliriza balamusizza nnyo mwenna gye musinzidde mu mawanga ag'enjawulo omwami Amini Musoke nkutumiddeko nnyo mutwayo gy'oli mu kutambula eyo era nsaba Katonda ku ekisinga obulungi mpozi ne ntumirako ne ku Bruno Francis Bazibu era ndani awo bosi wange nkutumiddeko nnyo era omulimu gwe wankolera sibo nagusiima nnyo omwami ogwolaba yampa abaana abo mu masomero ag'amaanyi awo ku ntebe rundi n'abanteerayo ku basale amiina so akuwadde ebyenjigiriza aba akuwadde bulamu naye n'abantu mwenna abatulaba madamu mama njuba nkutumiddeko nnyo e California yawo owaaye mbadde nyingira wano olina webagana ntulanga ku pawundi yo sigirabangako nsanze omwagizi wangaawo bamuyita Liz aina ne bae bamuyita team bantu babayita bacheyune babeera Bungereza nangamba nambe mu ndabira wana asibe motoka awo nangamba de simanyi ndi kulabako ndi muwagizi wonnyo era nakwata mu nsawo laba kyakoze asose nanjo chabwati Bank of England. Nayongera 20 pounds. Hey, 10 pounds. Ha. Tracy, pound osobola jisika. Banya abantu abasinga. Hey. Kali basobola kwagira ba ku social media anti we fana naye. Hey man. Za sente za abana abasajjo labanga za beyo singe za. Hey. Just enkwata yokka jokwata akapapulengeri je bakakola. Ne mumpuliro juuli yalo. Oh, juuli yalo sente ya kavera. Hey. Oba. Ari si kavera kando kebateka musuka. Era kanja wulo. Kati eyo ye pound. Pound ya 3.
asatu omwagizi agakusimbiddewo kumatya nangambe mu gendo lye chemisana nemugane yanzane yanze gera tukugambye ndi ojja kubera neza nero oba mubadde kubwangu abadde kubanga asibye moto kanga ali mwatele simu era ayino mwami we bamuyita team abera London abera England UK naye madam Liz banaye batumiddeko nnyo era neyanze gibano bacheyune Era bulinga busente bwa Hong Kong ndoza nange nja kuleta sho jetuna damokola kuletere kuze Hong Kong zo wali ozirabyeko waziteleka inzirina era sengane zino zifunyi nandi ziterese wovuna sende wezi kazo sosofuna dozi chusa osoka novera konazo Amina yebale kutuwa giralizi Amina era yebale kuba mwagizo kitegeza kugoberera inyo mwebisera bingi inyo nyo anyway kale ndagala tutandike nga tulangando za sponsor wafe Almontawa Enterprises Uganda Limited ebako gamba nti bya real estate bibakwase anga kalango kaulide basangi banansa na opposite hotel Ivory nana habo mouthwash akanal akasampo mna address ate yakatwala kata akasenyesa kasicha inache ndagaba bantu naendo za owanana ajja kubere ya gambeza ne bamongere yo sampo ngatola pate tusobola kulanga ngalete tumukozesa kati kemba de gandaga tukakozesa akati aleta akalala aleta kasaketi gwewe nali na manyo aganyenyera alina akamwanga tekaonya bulungi aina ebibune bivamu omusayi nywedde kyo kya bikibyo kyo ebityo amanyo gansima nana habo mafwash ye musawo gwensoko okuzigirira mukubire ku namba esimu eyo era nawo mukozese bulungi mukugu nnyo musajja oyo ate naye ndowooza aliyingira eddagala lye likoze nnyo ebbanga ddene empozi nga yagenda bugenzi dokita oyo wembasera bidda baya dokita migadde anyway nze yankontakitinga ali eyo bungereza nangamba naye aludde mu sisitimu eyo ate eddagala lye abantu bali testinzeko bali waddeko nnyo obujulizi so nana habo mouthwash mukozese bulungi era nawe ojja kuba osobola solving ekizibu ky'omukamwa kyonna kyonna manyo ganyenyera amanyo gagubye kamwa kawunya bibuno bivaamu omusayi ng'osenya nana ekyakimala Haji Yasini Kizza musomi wa dduwa gwe nawe ayina ebizibu ebyenjawulo nga bwetaagamu omuntu okuyisaamu edduwa enamba y'essimu ogirabye mukubireko omanye kyekigenda maaso bw'otyo namba emu kyekiri mawulire Ion the Press amawulire wetwasembayo twakomaga mmande Gano gutandikiddeko galwa kubiri. Twabadde tuli awo mutanda nagwa kubekyotera. Akandu ako baka mpereza ne bangamba alaje yali yakikaki. Essanyu ne libula okubatta. Era we yavudde ekyotera yawumulyako ku lubiri lw'enkoni. Naga akabeeko kaawo. Era bannamasaka oba bannabuddu. Omutanda bo bamutako buliro abekyotera omutana nga abaguddeko watwala baka video nga atambula mu nfuufu nga mulamu bulungi na mulugudo wakati mulugudo era tayina buzibu n'abantu be era bonna ne bajja ngera womanyi omutanda nga alabiseeko abantu we bawulira enduulu eyessanyu omanyi waliwo akaluluka essanyu n'ak'omubbi bwe yabukana muko ekikumi abantu kye baaleetedda kye kazaagenda okuyita ntono ng'abantu bajjudde buli wamu omutanda yalabikako eyo ebibuuzo byali ku mutimbagano nga beebuuza omutanda alabiseeko eyo wali enfuufu ayinza ati obutalabikako mu kyaki ennamirembe wayonjo okubaawo controversies n'ebibuuzo bingi naye ansa ntono waliwo omuyimbi yakiyimbako edda naye oyo pulezidenti si muyimbi wadda oyinza olowooza tulowooza tulimba eri wamala nedda omuyimbi oyo ye pulezidenti Kyagulanyi ebibuuzo bingi naye ansa ntono ekyo yali yakibatangaaza dda naye ng'omutanda yalabiseeko era omutanda ono mukulabikako abantu ne bamubugirizaawo nkugambye ng'era omutanda w'omumanyi n'ekitiibwa kye n'ensisi gy'abantu gye bafuna nga alabiseeko yabadde y'amaanyi nnyo era omutanda n'abuuzabuuza ku bantu awo yavudde n'agenda gyeyava n'agenda mu lubiri enkoni naye nga tekuli nga tekuli ki mutaka Kabaka ajayagala abataka abataka wake era nembuuza abatakaainabyewalinombanabuuliza abataka bano abagende Namibia nti Namibia kati n'enkoni ne Masaka bali enkoni bwewala lwaki tetubalabako nga bali ku geeti enkoni gaga okufa n'obutanyoga tulina omulabako nga bwe twabalaba ekongo wali kapande gwe kyogamba
Sega gwe mutaka. No ulira speech osobola okuzungirayo. Bwemba nagenda en Namibia. Ngangeze ku mutima gwa baseruganda kulaba saba sajja. So sidikoyi. Nali badendi wali nkoni kati. Ngogamba ayibe. Bwana nonye Namibia ngane sente sina zigenda ne bansondera. Ataje bwensobolo genda. Oba yakutwala emisinde ngali eriye mitala wa mayani. Oruonga alimunzi ya inza kukolati. Akada wabadewe mibuzo vingi. Elanga tuwebuza na ukwebuza. Abantu abamu haba kungu. Ngate vate gendento. Kawaka agenda kumeredi. Kawaka asima busimi. Ya mbude bugui. Ya kera na asima. Na agamba kanda bikile kubayichi yotela. Waliwo father alimukatu. Wakuta wayu ala. Father. Era polisi elaze. Yada agenzo mba njamu solo. Kuyasoko kuhumuzi waneda. Kakati father zono. Okuto wayu ala e. Far zone to cut the story short. Baga amanti police etandise okunonyereza. Kufaza agambibwa okufumita omukozi w'ekitongole ekiwoze emisolo ekyayu ala e biso ebyamuviiriddeko okufa. Naye mu story eno nze ngeri gye nagiyitamu. Far zone yali bamuyita faza alinga. Ye yali eyo mu kigo ku mu Eastern region je yava nga adubonkanyiza sente z'ekigo na umuzibwa na ye yagamba bwati nti ono wayu ala e yamuwola sente bwamuwola sente owayu ala e yabaya miliyoni bbiri watuko mubanja nga mugamba ino mwa miliyoni satu faza teyaina sente natunde takali miliyoni kumi na mukaga nasasula kono satu. Ezasika lwa 13 fa wayi ala ena mugama nti zete zigenda kukolera machi amagoba faza nakwata milioni 12 nazi wo mukuru ono zimukolera amagoba wayi ala olwa mu asende yatandika kudingisa faza kana de faza no mulimu ne gumufa kuba faza ne mamugoba kuba naguhu wa mulimu handi wo gami nti faza ate ali yagobwa kitegeza faza tali kiria faza mukubanja ono faza ono mukubanja ono mukabikabi ono nakwata obutami nabusindika mu kigo ngalaga babwana bukulu ntyo natambuza bichupuli Kampala naye ngalaga sente ziri ze yali amukwasa yamukwata katambi nga mwa milioni 12 kana ate wasindikira katambi ako ngoli ayina ne scandals za sente ziri mu kigo owayo ara agamba nti faza atambuza bichupuli aha faza bamugoba ku mulimu ajja afuna wabera ekatikamu kati ono mukulu ngoloka amukubira yali wayu ala e mvuka wa miaka 3 bwamukubira amugamba jangu bwe batoka mbu mubala kusinza ku sentiment ya faza agamba bwati nti mbandi katikamu ema ku Emmaus Center je nawumulira okuva nayimirizibwa ngoloko n'ampeereza obubaka ku yimeyiro nga nsaba tusisinkane twogeremu era ansasule ku sente zange kyokka ne musaba sente okuzintera ku akawunti n'agaana olw'okuba mbadde mutwalanga muganda wange nakkiriza okumusinkana era ku lwokutaano lwe twasinkana twava e Kampala ne twolekera entebe gye yali ansuubiza okunsasulira bwe twanyumi olwali okuli wano nti bwe batuuka mu bbaala ne banywamu ne faza naye tugambe yali faza kuba aba yawumuzibwa faza akkirizibwa okunywa naye yali faza era banywerako ddala kale ne mukigwira omwenyo gubaamu si vini vini mu luzungu kyeki ye wayini ndowooza wayini kyeki mu luganda ugwe mwenge afaza wote wabaterako drink responsible neno mwenge gukirizibwa mu kigo mubirira mudala amabala banywera gende nsambe wali olabe wempulira faza mu bala gende nsambe wano wali obusisirawo oja balanga watudda obanywamu tugende maso ne faza osebo mbu bwe bali okulinya mu motoka nava mu mbera najja yekisa mu fumite ani agalo fumita. Owayu ala e. Afumite faza. Agalo fumita faza. Amute lwacha mubanja. Mbu faza ne yerwanda ko ne statement ya faza ne yabadde mu birumira bingi. Owayu ala ete yamanyanga ko ndi abatendeka bafaza. Ne self defense kabamu. Se wa faza abo bakoyu bakarata. Wakati mukavunga ko. Wakati veno nozungira mu kigo. Waliwo wa boda boda.
eyajja okuddukirira era n'abuukira boda ne tugoba ngoloko aleme okwongera okwetuusaako bulabe mbu ngoloko yaswala bwe yali ayagala okufumita faaza mbufaaza olwokwerwa nako kati ngoloko n'asalawo ye yeefumite yeyette kaakati ate owa bodaboda bwe yajja ngoloko n'abuukira boda mbu bafaaza ne bagoba owa boda okutaasa ngoloko aleme okwetuusaako bulabe ngoloko afiira wa ngoloko okusa kuwa boda agamba nti we baali bwe yali atwala omusajja ono yasanga omusajja ono alaajana yasanga faaza alaajana nti omubbi omubbi okiwulira n'ateeka faaza ku boda n'amuvuga okutuuka ku mubbi waakola ki waali bwe batuuka ku muvuka yali ayimiridde faaza n'abuukako n'aba ku muvuka ettaayi ye omuwaboda yali tamanyi nti ono faaza kubaba batali mu byambalera bw'abuukako n'aba ku muvuka ettaayi kati mu kulwanagana awo owa boda adduka agende ayite banne abali ku ki ku stage bagenda okukomawo nga ono gwe babadde bakutte ettaayi gwe basanga ayimiridde ng'ate avaamu omusaayi bamufumise kati naye ng'akyayogera amuteeka ku boda amudduse mu ki mu ddwaliro aba amuddusa mu ddwaliro eno sitatimenti y'owa boda aba amuddusa mu ddwaliro we baasangira emmotoka emmotoka n'ebavaako emabega owa boda agamba agenda ogyetegereza nga mulimu omuvubuka oli gwe yasoose okuleeta yabadde alaajana nti omubbi omubbi amusanze ono omukwata ki ettaayi n'abatomera ate faaza n'addamu n'atomera aba yatomera boda boda n'egweri owa boda n'agweri ono n'agwa muwala kati aba boda bayola wa boda munnabe mutwala mu ki mu ddwaliro kati oli ngoloko yali bamufumisa ebiso ate babatomera kati yagwa mwala gwali wansi tebaamulaba yamalayo akabanga bagenda omujja omutuusa mu ddwaliro yamala eddakiika abiri n'afa nga bamutuusiza mu ddwaliro owa boda agamba ani yali avuga emmotoka yatomera faaza yennyini faaza yali ayagala kugyawo obujulizi yali ayagala kugyawo obujulizi kyokka ye agamba nti ye owa boda yamulaba bubi ye yali ataasa oli buteefumita owa boda n'alowooza mbu ye ayagala kutta ono owa boda munadduka aleete poliisi w'owuliranga omanyi kyensinga okumanya ku bakatuliki w'owuliranga nti faaza awumuziddwa wabeerawo ensonga era tekikwewuunyisa faaza awumuziddwa okubanga ebizibu nga bino bimutuukako kitegeeza empisa ze babadde mye ozikonte yininga kati faaza ne waabanga byayogera bituufu ate kasita abeeranga yawumuzibwako ate bw'aba nga yasoma ku bwa faaza ng'akyalina omutima omutemu bwe guti kati atuusa aserese nga abadde teyabusoma bizibu kuba kaakati bw'aba elementi y'okutya kubanga omuntu osooka n'ofumiitiriza wano tuli ku nsi naye osooka n'obalamu obulamu after nsi nti bino byonna bigenda kubanga biri accountable ku nze bwemala ekyo kijjawo gano galwakubiri gaali galwakubiri faaza ye muntu omukulu faaza ali mukatu kutta wayo ra gaali galwakubiri kati gano galwakuna ag'olwokusatu basa agafuna anti agamu tegabaamu waliwo agatabamu bakulu omubaka Sseggwena ne Haji Kiyimba beeyuziza mu kuziika Haji Kiyimba si wa Supreme Council wabula oyo naye alwanye entalo waliwo ne Haji ati bamukutte ne piki 8 enzibe abadde ayina edduuka nga yatuma ababbi bayenda kubuuza Haji ati nga mafiya nga ki ayina dduuka lya piki enkadde ebiseera ebisinga mubaamu nzibe kakati Haji ati ono waawa katwe polisi ye katwe okoze ekikwekweto ku babbi ba piki kasona owulira ebyo wekwatidde Haji ati nemugalira oluvannyuma lw'okusangibwa ne piki piki esoba mu 8 eziri mu galagi ya bba akwatiddwa ye Shamimu ka mukazi wa myaka 45 mutuuze w'e Kabowa mu Simba zooni galagi mwe basanze piki zino ya bba yategedde ekiseeko erya Hasani kigambibwa nti Hasani byalabe nga poliisi basazeeko n'adduka nga kati bamunoonya poliisi okutuuka okukola ekikwekweto mwe baagwiridde ku piki zino kyaddiridde ababbi okutegula piki ya Sulaimani Kigundu ng'ono abeera mu bitundu by'ekitala eggaluga ku luguudo lw'Entebbe Kigundu yategeeza Bukedde nti bwe yazze ewuwe eggaluga piki n'agisimba mu luggya n'agenda okunaaba olwo ezabadde nga ssaawa nnyo ez'ekiro wabula yabadde akyanaaba kwe kuwulira nga piki ye
bagisimbula yakubye nduru yasomboda abatuuze wabula we batuukidde nga ababbi piki bagitutte nagenze ku poliisi ekisubi ne nzigulawo omusango ku fayiro nnamba eyo ndowooza ye banoonyereza ababbi bano akati obubbi bwa piki era abantu babba piki bangi obubbi bwa piki busaasaanidde awantu wonna naye ekisinga okunkwasa obusungu ku bubbi bwa piki batemu ababbi ba piki nono girabwe egula miliyoni ttaano ndiyo ni ttaano empya naye agibba agitunda emitwalo ataano ago ate waagibba n'agireeta wa zanero zanero n'amugamba agigula ataano batakyalina wala waagitwala kubanga zanero amaze otegeera nti yimubbi ate tolina wala ogenda gitembe yabaginoonya era ataano oyina gakwa nkubuuziza katwe olabe kale akasole kosoosa okusoma kafaatha yatomera abapiki ewaffe ye mukono waalingayo emmotoka eringa drone ekiro nga bweba etambula etomera booda booda olugwa owa booda olugwa nga bakuba nga bateeka piki mu drone kati wali faatha weyatomeredde bali ne bagwa weaba babbi ba piki era bakoona nnyo omupiira gw'emabega ogwo kasita ogwa pikipiki ng'egwa mu drone kata nga bagitema speya kakati mulimu ne kkooti eragidde mutabani wa BMK asasule ebbalamu akawumbi kamu n'obukadde bitaano BMK allah mulamuze ekisa haji oyo bambi omu ku basiraamu oba abantu balamwa betwalina mu uganda wano ya BMK BMK kati akawumbi kamu nga yakakozesa ki mbu yamuwola naye ekyewuunyizibwa yamuwola mabega nga ne BMK akyaliwo BMK yagenda okufa mbungo n'ate aweze omutabani muwanga ye yali akola ki naye ali mu bya woteeri mutabani wa BMK addukanya mirimu gya BMK ono ye musika naye kye nalaba muno mulimu ka vision akalala abantu kwe balina okuwuliriza ennyo abagagga bano abaffe be tulina e Kampala era ndowooza kino kankitangaaza abantu bakitegeere gavumenti eno yateeka abagagga ku lisiti era we mala okukyogera naye nze nasalawo okubuusa abantu gavumenti eno yateeka abagagga ku lisiti bwe bajja mu buyinza nga baagala okufufumya abagagga bamanya nti no majority ku bangi abasobola baali bali mu central sinakindi abamu nga baganda kati kye baakola bwe babateeka ku lisiti ne bagamba ono sebalamu ono Drake onaani kakati baleeta ku board ne bagamba nti abagagga kati mu Kampala tulinamu abagagga 10 ne babagabana kati bwe babagabana ne bagaba gundi gwe nkolera ebintu byange bayita omugagga kati omugagga nga yayina kalina bbiri mu ndeeba mu Kampala ayinamu emu naye ng'abadde ajja asobola azimba mpolampola ngaera bwe babeera kati bwe bamweta ne bamuteeka ku gundi yaabwe oli amugamba nkolera ebintu byange olaba mugagga kuzimba freedom city bw'azimba mu kiyembe bw'azimbawo naye nga byonna bitambula ebizimbe bino omulundi gumu kati abagagga abo baalina emirimu ne bagisuula ekigwa kati waliwo ogundi yali atunda byalaani n'abivaamu ekiwulira oyo ndowooza sebalamu n'abivaamu yali afulumya empale ze baayitanga zibuseeni nga bazikola gwe tewazirabako ne zijiini kyekiwuliranga nako ekigambo ng'alina ebyalaani emitwalo ng'egyo n'okusoba n'ebyonna byaggwawo dda kakati bw'otandika okukolera abasajja bano otandika okuzimba ebizimbe kizimbe ku kizimbe kizimbe ku kizimbe bwe bagamba ekyo kyanabukeera naye ng'ozimba pioneer mall n'ogamba e-speed gyagiddusiza ssente abadde yaziteekawa kino kyagundi kino kyani kakati bwe bamala okuzimba ebizimbe w'ebintu byonna nga bwe babizimba ate bakuyita konzi byabagagga kakodi ako gavumenti yakaleetanga ekonzi byabagagga obuteyongera gagga wala kusukakaawo bakufuula bbulooka n'otandika okukola emirimu gyange kyekyo kyemalenda okugamba nti ebiseera ebisinga tuwulidde abagagga bano w'omanyira nti omuntu abadde si mugagga lwafa w'otandika okutegeera nti omugagga ono naye bbulooka oba tokyaddamu kuzimba kalina ndala mu kibuga eyiyo kuba buli woolaba we batunda ojja ogamba nze nti wano batundawo kati we batunda obuwumbi miliyoni za dola etaano oŋŋamba batundawo ttaano kitundu naawe onjawula ameka ataano era kituufu nze nsobola okuwa ettaano ekitundu naawe yawuleka ataano naye nga nzikuwa okimanyi
Nilo kwa ndi senate tuzija wala faba mba blocking gira. Te chitu kwa atako, obatu mwade tano chitu ndu kwa fesende tuina wetu yola. Sikola losi. Kakati mungkole yu, omoga gona atio kudamu kuzimba kazimba akalala. Oja gambo mubye. Kuba oba kwa omoga gula. Kwa wakugula, agula yoka sanje. Bali bali yojagula kakati kiba kitakonzi byabagagga nti ne babajja mu kwema zaawo yali okusobola okufuna mukalina 5 mu kibugo ba 10 nasigala kwe muji yayinamu kakati nabera mu kalina abiri zonanga za muntu eyamuwa okola awo nalabira awo manyira nti abagagga bano banji babuloka bakonzi bya kino nchijjawa onakulumbabu zo mugenzi sebana Gaba mugamba gotoli mu kibina kyabagaga kwangalana. Nabuza bagaga bibaliwa. Ugamba bano babuloka. Omusajja yali teyeyogeza. Mpozi yali waswiko. Oyo. Ate yali musajja mugamba. Yali teyeyogeza. Yagamba niye bagaga nti ababagaga gaba buloka. Kakati omuntu afulumye ekigambo kito mukama nga ate musajja na meya abadde ko meya w'ekibuga. Kiregeza n'obukakafu ababukola ki? Abamanyi bulungi. Ababuyina. Kakati omwami osebana Ukakafu ya bujabu. Ate, zena uli yako niku musomo kwa hii ya senti. Umwami ubie mkenga gama nzise ulanga kwa. Producer ya tulabuli deonga rumu. Tugende maso paka wanakirisa. Na gama nzise ulanga kwa. Kakati, ila nono te ya muwala. Nabano bali saka badi. Kakati, jako ya sanga, nga batu walebi ntubi ya bagaga. Wabela ukadiko ya kagama ntigundi ya banja. Ila wakolo mtu asobolo kubanja. Nga asobolo kuzituwa sente hizo. Nga babala mu. Jako ya sangu ulea jaga ya menti hamu ya banja. Mulanga ya mbe chirumila ya banja. Abantu webati ya wazito wa. Onteke la chengu gamba. Nga okubanja tegacha alima uli de. Abanja uumbi atano. Sima uli de. Ya wazito wa. Odiosa. Tuchukire dalarumu. Tunyiridde nnyo. Tuchulira. Na yenga omuliro gweyongera. Nga sima uli abuzirwa tunavaawo. Okusoma amaaso. Andi kati na amaaso gamyasa. So akutunula ku mawulire. Wadde okyagamba abagagga. Kakati abagagga. Basinga babuloka. Abasinga obungi babuloka. Ne babateeka mu katu bwe katyo. Jukira oli wakuteeka mu katu. Oti okwegulira. Baba teeka ku lisi. Katika nkubuze zanero. Oja kati byenku gambo jagama nambe muyeyogeza. Nenze we mbanjogera mpa abantu proof. Mwena mu kiwulya no bagama nti gundi yatwala sente za temangalo. Bwezi ti sente zibali bagendo gulayo. Gundi yatwala ezabala de basirimu bwezi ti. Gundi yatwala eza kino bwezi ti. Gundi yatwala eza simanyi wele celebration bichi bwezi ti. Kankubuze ekibuzo. Oyine kizimba kya Salimu Salecho manye Kampala. Sije ulirangana. Oyina cha mama mbaba zichomanyi. Aha. Oyina echa Museveni chomanyi. Oyina mwe cha Muhoozi chomanyi. Tuli nabye tuulira. Echa Natasha oyina chomanyi. Aha. Kakati oyo talina kuba dozi si yakola akalango. Kakati kankubuze kama yabayamba okufuno bachi. Kankubuze kibuzo. Chogamba bachirumira. Badreke Rubega. Basebalamu. Bahamu. Bebagagaba mu Kampala. Bajene tibote bayina mu adakazimbe. Chogamba bano bayanga be bagagga. Boba jene tibaina mwa dakazimbe. Abasajja abatwala billions and billions of money. Zo ulira wali mukosa singa bazi so. Bote bayina mwa dakazimbe. Boba liandie. Boba liandie. Boba twala bazili. Aya dabevu. Ombuzi za kibuzo. Anti. Tetugambye mbuchichi. Na ye, lwaki tulaba bagagga bano betutegeera abamanya. Abamanya. Abatulute ne bagamba oli yabba oluguudo lulamba. N'olaba omuntu. Ye yalulya buli. Ng'azimba ekizimbe kati wala tusa ku kizimbe kiri ku Pioneer Mall. Omanyi speedi ze kiduse. New Pioneer Mall. Omanyi omuntu okuzimba ekizimbe ekyo New Pioneer Mall individually nga musubuzi enkola gy'aba akola. Ye kyani. Okimanyi. Nawe bakitadde ku gundi ku TikTok nga babuuza. Nanyini kino muna Uganda storage. Mbuja nabukera simanyani balina gwe bakituuma. Naye kankubuzeyo ekibuuzo kimu. Na mukazi nno gwe bakituuma. Kankubuzeyo ekibuuzo kimu. Okimanyi nti mu Uganda y'ensi eyina abagagga bokka batalina mirimu. Ne juzi wakiŋŋambako. Nti abagagga bafu. Tebalina mirimu. Okuggyako manya nti oyo mugagga. Naye bagagga ye mugagga atunda kino kataleka ensi yonna talina.
Twandi subida abagaga okubanga mukwano. Aha, nga inachatunda. Okubanga meta, ntibatunda sukari, nti oli wa kinyala. Kwa abagaga betuwa ina bali kulisti. Waka oyo madivani. Basembu ulebani. Mukwano, oyo bie muke. Eteberetia. Wait. Kakati, abo netubavako. Katulikia wabagaga. Kubanga, ono haji chiimba. Yetu tende segona, mukuzika. Nga haji chiimba. Angira segono ubukodo. Segona wadipi. Wadipi yo inzo muja kwa ubukodo. Iranga segona agamba. Yeta agenda chiu sambi gambo bie. Esano te mamala gazigaba. Yo wala wabanda yo baunya kula mnya kule kuhoshi ngimbe. Yo kuhoshi ngimbe. Wadre gira nunafako wadipi. Tavako kujia koko tuwalako. Kakati. Kaila muna yomundu wa yeno mugaga inasente tazigaba. Chizibu. Dala wawano. Alewa wabanga wadipi. Bando alumbi ya wado kitakazimba. Nebato mkumi. Babade babi. Aba babi. Enkalu. Mkutuza parliament weberu wa Kampala. Muno mweri. Era mkalu eno. Babade kupepachi. Page 5. Parliament yokutuzi wa bweru we Kampala mu bitundu ebyenja ulo wano balaze nti ababaka mu bukika kono bwegwanga balumbi akuliro ludo oluvuganya government jole senyinyi n'ababaka abamu olwokugaana okwetaba mu ntula za parliament ezitekeddwa mu bitundu bwegwanga ebyenja ulo entula za kutandikira muggulu enakuze mwezi nga 28 mu 2024 n'oluvannyuma ziddembalala mbali ne Buganda Nebitundu ebirala ate Buganda era bagina tuzaawo ngabo binaba birambikira parliament bulije tulawa anti four regions anti buli region batuzaamo mwondo eno region ye tuzaawo kati ekiri muno ekiri muno kubba ate ne mikono jaweze kyo ino okumanya muli muno okubuza abuze mikono gino time yes ekiri muno kubba nokubuza abuza emikono jaweze today yo era sechi kuwa nabaleta motion yeyo eye mikono bajaga no sechi tuki agenda ke gundi uchibulira bayinza no chikolere eyo oloko bachimanyi aba position bajja zero lumu obutagenda balireke ko wali bagamera anti temwagala kujja bachitese ko bagamenti twayisa makubo matufu parliament ekiyisiza nga koti webera gi buli abatu abana abatuuliriza edwaliro lye guru lyazimbibwa bumbi musanvu. Gulu hospital. Obumbi musanvu bwali ku budget. Eddwaliro wano mu buli lutuula sente ze baadde bakozesa kugenda kweyongerako obumbi butaano. Buwere nga mukaga kitundu. Obumbi butaano, eddwaliro gwe ku bumbi musanvu kuliko n'enjawulo. Kiregeza obutaano buli zimba. Mu straight line. Obusatu. Jukira enjawulo y'abano batemeza wakati batemera mu buwumbi kakati era babaka nti obumbi butaano buno obugenda ku lutuulo oluye eggulu senga bawaayo ne bazimba eddwaliro kyubala bannansi b'eggulu baaganya abatuuze baaganya ne bagamba tetwetaaga olukiiko kuba olukiiko senga lubadde lujja kubuuza zanero mbeera ki eri eno lwali badde luli understandable naye olukiiko lugenda kubeera kaunda ground basalawundi ngako balakisi bbiri ezeetooloddewo nga tebakkiriza omuntu yenna kuyingirawo. Kitegeeza ebya palamenti okusemberera abantu. Tebajja kusemberera abantu, tebabuuza bantu, naye kyabadde ekikulu ennyo amongo kye yawadde. Yagambye nti tutambule abantu balabeko Uganda bweyimiridde nga tebali Kampala. Ky'ogamba abantu tebamanyi Uganda bweyimiridde. Era ababaka abava eri tebava waabwe. N'amawulire tebagala ba. Era nanyigidde nnyo ababaka ba Northern abo bagundi ba Northern Region. Balinga bagamba nti olukungaana lugenda tula mu Northern yokka. Naye ago malyansimbi tegalina na mugaso. Parliament abantu kye baginoonya musi kutuuza nkiiko ku kyalo Nakawuka. Kukola luguudo lwe Nakawuka kuyisa bajeti eyo. Oluguudo era lutambule. Tebaginoonya kutambula genda Nakawuka mbu ate balabe ebizibu by'abantu baayo. Ebyo tebiriiyo. Ago be gatubega atambudde. Kakati. Ku lw'omukaaga twabadde n'amawulire temwabadde muga amakulu nnyo naye bukedde erina engeri gyekuba amawulire g'eddwaniro oba ekwata firimu ebifaananyi
mpozi mwabademo chikuru mwabademo mwana no kuita tenge tenge ngabaga manti amasoge agamukanuka ngamwa dediru mbai na Nigeria moto yote wagwandis amasa agamukanuka agamukanuka simuvumye bangaye wetegereze baje gamani era baje gambo vumye baje gamba nambe mutandise okulengeza omwana bitwala bya tukaka pale agamukanuka kamwa dediru e Dubai ni Nigeria ayo wandai edita gaya wandiso muto muvi yade azwa gamba amaso gatenge tenge kamwa dediru kwa ndio mwagalaba wati atade konti gamukanuka polisi abade fungiza kuba kuba ne babana abantu mpozi bana Uganda bagere byemizanyo tuina mune munna kipro yani cheptegei yawangu de medo cheptegei yomo bambe ne chimutayi ndoza tawangu de yo medo biri chimutayi ba muri yakagwa ne chanuma nyo yakulembera lesizo na munkumi esatu ne bamulira kagwa ku last minute akawala akahangare ke kamu wangula kakati agalero agalero ndoza obedda awatu awantu de balinda yensonge nkuli nyenye olwalero kitezi abantu abatulaba nabatuuliriza kitalo nnyo twafiridwa abantu ekitezi era mauli agakulembeddo olwalero gwe muto mukuru kuliko kitezi ndoza kuva Saturday producer ogulabye bulungi kati nekubako engeri kasasero gye yaziisa abantu ku byalo bisatu polisi yakazikula emiramba 22 mwesatu wanono bakereyemu yakazikula 2 mwesatu kana baba aga printing zejjo 2 mwesatu wetujide wano na ye abatu aba na abatuuliriza ababiri mwa basatu ba tebanalambula ko wa deporti ewera afu eka sina afu eka atano chikumi ku chikumi byalo bisatu kasasiru byazise kasasiru ya good side ne side Zanero nakuweleza ebintu ebimu bobero obukakafu. Ngenda bute kamkodusa. Waliwo abantu mwadanku nyingi abatuuze be yabadayogera nabo. Nga bagamba nti kasasirono ettaka lino wansi waliwo abachina abasoka ne bajjaye mabega ko kuba maze wongo omwaka. Naye kirabika bobadde bayina engeri gye baagala okukozesa amu awantu wano mu nkola yaabwe. Era bagamba mbo waliwo ekintu ekyateereddwa mbu okusinziira ku batuuze ojja yambo kateeke mwako bategere nti nambe mutayogera bibye Mike egwa awe ejja ku distort ashulira ne bagamba nti abantu bano we bazze bakutte bagamba nti ekyasi etendeka sasiro n'obutambula basooka ne bamusima n'asigala ku njegoyego baleeta gulede eri gyewalabye gye baziikiddeyo nga bagamba nti basima mwala bakola mwala bakola batya kati ne bajjako sapooti kasasiro gye yabadde akoze eki ekwatibwa kasasiro naye abantu aba n'abatuwuliriza kiteeza eno yatandika okuyibwamu kasasiro mabegako ddala naye kasasiro yatandika otongezebwawo okuyibwawo mu 1996 nebamuyirawo emyaka gyali nga 10 na 12 abiri ku 19 mu 2005 ne bategeeza nti kasasiro ajjuddawo tewakyasobola kweyongerawo kasasiro yenna era nga kasasiro akoze entuumu ensozi so kasozi agasozi naye kasasiro ono era state council negula ettaka edundu mu mwaka gwa 2009 muche mu 2016 kubeli yabadde 2015 si 2005 2016 we batandika omuyi wawo 2015 na julawo 2016 ne bagula ettaka edundu ne bagula acres 10.36 abatulaba n'abatuwuliriza wano abadde wayiwa kasasiro ono site kansa inawo acres nga 3 webadde iwa kasasiro ono naye abadde yajjula kati acres 3 zeetooloola ebyalo nti waliwo ekyalo ekiri saidi eri waliwo ekiri eri wali ekiri eri naye kyabadde kunyola kwa maanyi Zanero mu nsi mu gavumenti
abasobola okujja ebimotoka 14 okumenya abantu b'omu Lubigi. Ne batagenda kutaasa abantu babuutikiddwa ng'abantu bakyakuba n'amasimu. Ng'aliwo obumotoka busatu oba bonna. Baleese motoka bbiri ze zaasooseewo. Nga n'ebbiri ezo omusajja omuhaaji yapangisizza greda okujjayo mukyala we bambi gwe yasanze afudde owakyaji oyo wakalina. Mukyala ng'akyakuba essimu. Individual omuntu wa bulijjo ye ne yeekwata n'agamba ye ng'anze kaŋŋende kampangise greda ntaasa abaana bange ne mukyala wange. Haji ya sanza abantu we bafudde. Ne yalese greda nga ajepangisiriza nga ye. Esetule kalina aye baje abaana be. Abaana abamu babasanze balamu abadde ku maliro gwa waggulu. Omukozi n'omwana abadde ku maliro gwansi ne mukyala we yasanze bafu kubanga amadala galinnya waggulu gadde gazibiddwa. Kati balina we bayita. Kakati era okuziika ndowooza kwa leero. Famire ya Haji. Naye njagala otegeere nti Haji yatuse okupangisa greda nga gavumenti teyinawo greda zeetegese. Okutaasa abantu abali mu buzibu ekyo nno kintu kya bulagajjavu. Mu nsi eziteredde olwaleero mmeeya wa Kampala executive director yani Kisaka Dorothy Kisaka n'abalala bonna bonna abateekateekera ekibuga mu nkola eyo baali badde balizayiniza. Badde balekulira olwale. Baali si leero leero wala. Balekulira lwa mukaaga. Ennaku bbiri emabega. Baali badde balekulira. Because Kasiro yayika lwa mukaaga. Yes. Yabombolokoka oba yayabika lwa mukaaga. Baali badde balekulidde. Era baali badde tebalina mu woofiisi zaabwe. Okugenda n'otandika okukubira emiranga wali eri abantu abafiiriddwa abantu baabwe. Ng'ate mwe mwennyini mwe mbadde muteekawo Kasasiro oyo. Ng'ate mukimanyi yatuuka ku bulabe. Nakuweereza akatambi akalala nako njagala okatereka abantu ng'obujulizi. Ekyamaanyi kye baakolawo nga bategedde nti Kasasiro ono atuuse okutta abantu baagula ekitabo ne peeni. Bategeere abantu abayingidde ku byalo ebyo eby'enjawulo, bategeere n'abafulenti waali baziika, bategeere abaabaddemu n'abo abadde bagenze. Wulira Uganda engeri gy'eteekateekera abantu baayo. Onfuna bulungi. Kitabo kye baagula. Nga bategedde nti Kasasiro ono ali bumbulukuka. Essaawa yonna. Naye okusinziira ku bujulizi buli, bali bagamba nti Kasasiro ono yakubiddwamu n'ekintu ekyabadde nga bbomu. Waliwo abadde bagamba Kasasiro ono abachina baali bajja kuba Kasasiro walwawo ebbanga akola biogas. Nga waliwo abagamba nti abachina bajja ne bakolerayo oba research oba biki bye babadde bakola eyo era ne bakolayo n'ekkubo ku Kasasiro. Ekkubo eribatwala eyo munda nga ogambye eka asatu tosobola kuyimirira n'otuuka. Ndibaakola ekkubo mu Kasasiro. Jjukira Kasasiro ono taliimu njazi. Kitegeeza alinga musenyu asobola okuta obuti omulundi gumu. Naye ndiwabaddeyo abadde bakolerayo era nga kigambibwa babadde basimayo bayogaasi. Kati okunyonyola kw'abantu kulaga nti supiidi Kasasiro kwe yakozeseza katugambe kubumbulukuka. Nti eddakiika ezi. Yabadde asaanikidde ebyalo byonna. Kitegeeza tesobola kubanga kwabadde kubumbulukuka kwokka. Walina okuba abaddewo ekintu ekikuba pressure. Era okusinziira ku baalabye bagamba nti kyakubye ne kisooka ne kimusitula ne kisitula ebundi mu bbanga okutandika okudduka. N'ebinyonyi mbu ne bibuuka. Otuwulira. Like. Era okusinziira ku mutuuze eyannyonnyodde yagambye yawulidde ekintu ekiyira. N'afuluma alabe ki ekiyira. N'alabanga Kasasiro ajja y'okufubuutuka. Era abantu bangi baafudde abamu badduka. Ne balemererwa. Nti sipiidi gye yabadde agirako. Nga waliwo ekintu nga alinga afunye force emudurayivinga okutuuka ku kino kye baakoze eki? Kye baabadde. Abasoma geography ky'oyinza okugamba nti an eruption nga wano ogamba volcanic eruption. Yes. Nti wano we tutudde. Tubadde tetumanyi volokano n'eyabika n'etukasuka. Ogitegeera kati kye baabaddeko bano. Naye bw'oba otunuulidde emboozi eno eya Kasasiro bw'etambula mugulire. Mugulire kubanga abantu bano balinze bagamba ekifo kino kimaze emyaka egisoba mu 40 nga kiyibwamu Kasasiro akuŋŋaanyizibwa mu Kampala. Kiriko obunene bwayika 36 nga kiri ku byalo bisatu Kiteezi, Lusanja, Kiteetikka
muwachiso. Chita ebedeze wa anti, okuma mulukuma elache na mukaga, chibade chibu wa mkasa siro. Eranga buliru naku, urucha kunsikunu, chibu wa mkasa siro. Chiro, emitualu, milioni mune emitualu abili. Abatu waba nabatu uliriza. Setani mmekezu. Kamba jize mutani. Chibade chibu wa mutani, omutualu gumwe nkumibili, buliru naku. Baba, katu ina kasa siro. Buliru na kuolucha kuno. Chokanga na umu wa mureka. Chiwa mchiro. Tani omutuwa logumu. Ziba tani. Tani. Kanso kama le. Emituwa logumi nebi. Kati omutuwa logumi na mutani kumi. Chile geze emituwa logumi. Zibe na mutani chukumi. Kakati. Mafi wange simoro. Yes. Kakati. Emituwa logumi nebi. Bulikana kutubane tani chikumi mwabili. Ezakasasiro. Tani chikumi mwabili. Gwe basobodde okutwala ekitezi. Kitegeze kivuga kino. Kikola tani. Kyekyo kyembaza kye kituufu. Omutwalo gubamu tani kumi. Emitwalo kumi. Kitegeza gibamu tani chikumi. Kakati miliyoni emu. Chiro. Miliyoni emu. N'emitwalo abiri. Zetani omutwalo gumwe nkumi bbiri buli lunaku. Ye kasasiro gwe tubadde tuyiwa ekiteezi. Ye miliyoni emu n'emitwalo abiri zetani omutwalo gumu n'enkumi bbiri buli lunaku. Ate nze nagana bali endebe y'obulo. Endebe y'obulo. Bwe njogera toba. Obungi bwa kasasiro ayiibwayo. Tewandi badde buzibu. Ekizibu kiri nti ekifo bakirangirira nti kyajjula. Kuba kibadde kifunda ebbanga lye bakiyiriddemu. Okuba bwe bakirangirira 2015 nti kyajjula. Baliriddemu emyaka mwenda. Tuli mu bbiri ameka kati. Abiri mwena. Mpuliddeko mu. Tibongerezzaawo emyaka mwenda nga kyajjula ate ne bagamba n'okugamba tebalina ssente zitwala ddundu kasasiro. N'ekirala. Nawulirako abaabala abantu abo babasasule nga tebannagula ddundu. Kuba oba owulira nga ababalirizi ba KCCA oba baani ba infulatinga sente. Oli wagamba nti wange bampeewo miliyoni kumi nga omanya bateekawo kikumi ebyenguzi era abo abasinga bagamba abasinga tufudde lwanguzi. Abantu bano nga bamaze obbagamba nti no bagenda bayiriirira. Naye tebaateekawo era foosi ebaliyirira. Kuba senga baagiteekawo. Kyogamba senga bajja abantu wano nga baakubaliyirira. Ne babakola nga ab'omu lubiji bwe baabakola. By force. Kyogamba mu lubiji babaliyirira. Tebabajjawo. Babajjawo. Kakati bano. Kyenjagala mumanye. Ekaazi asatu. Sise ezaabaddeko. Ekintu abagenda okukolebwa kasasiro ono. Abantu njaga mutulabe abatuliza n'abatulaba bakitegeere. Eka asatu zaabadde ziriko kasasiro. Bano abantu bonna bino ebyala baabuutikiddwa tebaasanga ku ttaka lya State Council baabadde ku ppoloti zaabwe ze beegulira. Olusozi luli ne lujjula. Kyabulaga gyava okutuuma olusozi mu bantu ng'olaba nti ate ky'oteekawo kigenda bakolako obulabe. Ate ng'abantu wano bagenda otandikaoteekawo ebikasasiro bye wabasangawo nga balinawo ne ppoloti zaabwe. Bano abantu tebaalumba kasasiro abantu njagala bakitegeere. Era abavunaana abantu wano bavunaana empola. Wabula kanso yalumba abantu wano ng'oledde bo we bali mu ppoloti zaabwe. Ab'eddundu kye baakoze nalabyeko amawulire gajja ab'eddundu. Baagambye mwagula wano ettaka. Wabula ne bakiraba nga kituuse ku bulabe ate ne bagaana obba kompaseetinga baveewo. Teri muntu atayagala compensating ba government aveewo. Ekyo bakikulimbanga. Kubanga compensation ya government ebiseera bisinga obungi. Ebanneneko. Ebanneneko. Okitegeera. Olwedde n'ekintu kye bagamba compensation sisuubirayo muntu gwe baali babalidde. Ekyo olina okumanya. Lusanja kukuwunyanga kuba nali ng'enzeeko e Lusanja. Twali tukola charity ne tugendayo. Naye ekyalo oba okiyingira bw'oti okuwunya ne kutandika. Kitegeeza teri muntu ali mu bulamu bwe Lusanja.
ayinza kwegomba kusigala ayinza kwegomba kusigala wongo osazewo muri uri musajja mugezi ataka nkubuliye nekirala nti abantu bano bwateeka wano ekisooka wabateeka mwendwa de bulidwali obulwadde obadde buluma abantu bweyo nga buli special kyenkulaga nti gavumenti yagala abantu wateeka mbantu endwa de okwayiwa mukasasiro wakati nenga tuyina ebifo biyitirivu ebiri gazetted ebiteredde bali badde bagazettinga ne bateeka mukasasiro Uganda yine ttaka ddene notateeka mbantu kasasiro wakati okitegeera kati newane eddundu we baagula tebannaba kuteekateeka nteekateeka ntufu just baagula buguzi kubanga wane eddundu sebo baagulawo obuwumbi buna obuwumbi buna n'obukadde bisatu oba mu ataano okugulawo kati weebuuze ki ekiddako abatuuze b'eddundu baabigaanye n'abyomugagga yabadde ne faamu y'ente ze enzungu ng'eyita ku ttaka lya KCCA n'agamba wano twagubeerawo era twagulawo nga batugamba nibagenda baawo nkulaakulana naye enkulaakulana ebaya kasasiro egenda esindika obulwadde mu faamu zaffe egenda okulukutira kuba aliwo n'omugga oguyitawo kasasiro agenda okulwaza ebyalo byonna wano tusuubirawo nkulaakulana nga ddwaliro enkulaakulana nga ssomero ebya KCCA si bino bya kasasiro era temumulee bantu bano mu byalo bisatu nga bibuutikiddwa nalabye omwogezi wa poliisi ng'agamba wetumala wano nga bakatandika nga tugende eri waliwo ebyalo byebatannabakkwatako wadde neŋŋamba eno uganda zaaera wadde babuuza abantu abamu ate erijayo gye kyagudde nti kubanga njagala okukubuulira ku biguleda bye tuyina wano gavumenti eyina obusobozi obwo eyo kapasite giyina okugamba nti mulete guleda byemukereeta gundi zoyinawo leeta ani zoyinawo leeta ezaalumala muzijeyo eza faya zonna ziveeyo zisimbe kajegeri balina n'obusobozi obusiba enguudo zonna ne bagamba kati enguudo eziyita eno buli emu motoka bali guleda ze ziyitamu zokka kutuuka lusaze lusanja okiwulira kutuuka lusanja balina obusobozi obusiba enguudo zonna gavumenti ekisobo kikola negamba kakati kino kutaasa bantu nga mu covid we batugamba nga we batugamba musigale ne bagamba kati zino zonna enguudo zisibiddwa enguudo eziyitamu ambulensi zino n'abantu bali bubi era n'ambulensi zonna ne bazikoolinga ne bazipaakinga wali nalabakoko accident yagwa ekibira kiba kita kalandazi kampiringisa Masaka Road accident yagwa kampiringisa enguudo nezeesiba taxi ssatu zaagatta simanyi ki emmotoka zaalinga munaana naye enguudo nezeesiba nga eno teri bijja neri teri zigenda nali nkyakola safari by then era nyina munywanyi wange nakolanga naye bamuyita Juma wanalaba pulogulaamu eyo ajja kuba bo baali batwali ffenna mu konvoy eyo naye gundi ambulensi eza state council zonna eza mulago zonna n'amalayo gonna agaddako musululu moja kugenda kampiringisa kutwalisa abantu kakati njagala bwe baba bano tebakola bintu bino kagenderere nga n'ebifo bino babyagala ki ekibalemesa okutaasa abantu bano mu budde ne balinda basooke baffe kubanga gavumenti erina kapasite esobola okutaasa abantu mu budde gavumenti esobola okodalinga enguudo nezisibwa naye lwaki abantu bano bwe babeera mu buzibu nga kasasiro abawunyiridde emyaka abiri n'okusoba gavumenti tebayamba kasasiro najjawo ne basiga nga bayirawo gavumenti tebayamba lwaki bwe batuuka okufiirwa pulezidenti ayanguya mangu obubaka obukubagiza miliyoni 55 muze buli famire lwaki abakulembeze ba uganda baagala nnyo bafu era lwaki bayamba nnyo abafu wano mu uganda ndowooza batya bulamu bwokka kugenda fe babeere mukono ekimotoka kigenda nekifiira mu positioni emotoka neziyitawo kyomalako nenaku ssatu kitta owa booda omu oba kireetayo akabenje kalala ne bakijjawo nga oba ekintu ekitamala kwesalira tebakijjawo oba okitegeera kyengezako kunyonyola nkiraba bulungi era nkyo mbadde nkitunuulira nnyo nze mbuuza ekibuuzo woba osobola okujjayo ab'omu lubigi n'obasenda omugaso gw'obutonde bw'ensi kola ki omugaso gw'obutonde bw'ensi kutaasa bulamu omugaso gw'obutonde bw'ensi kwongera mugaso oba valyu ku bantu
abalamu okusoma komulungi nokubera mu mbere nungi ngo butonde buyimiride bulungi siwe kiri nebiramu ebirenga ngambye butonde bwensi bwongera bulamu Uganda iyo okimanyi yagala nnyo obutonde bwensi okusinga obulamu bw'abantu ogenda kiwakanya nkuwe ekyokulabirako kyobompa mu lubigi bamenya amayumba g'abantu nga tebabawadde wadde aw'okubeera kaakati wamala okugamenya ne babaleka mu bbanga nga gavumenti tebadduukiridde wadde naye ng'ate gavumenti emenya amayumba g'abantu waliwo haje yabadduukirira okiwulira noli haje yali ku komedi oli bbulooka waabwe naye bbulooka agabanabagagga bbulooka waabwe kaakati bamala okumenya amayumba g'abantu nga tebadde wadde okukola ki owokubeera kati njagala nkubuuze wa gye baagala obutonde bw'ensi okusinga obulamu bw'abantu ggwanga ki etali Uganda era ojja kwesanga Uganda ye ggwanga lyokka eryagala obutonde bw'ensi okusinga obulamu wakiri abantu bafa basigaze obutonde bw'ensi kubanga womenya abantu n'obajjawo nga towadde wakubeera oba basindise kufa okitegeera kakati ggwanga ki erisooka okudduukirya ebitali byamakulu kubyamakulubifaayo mu nsi yonna abasajja abazungu abo n'abatali bazungu n'amanga agakulaakulanye batwala obulamu bw'omuntu nga kyekikulu kankwe ekyokulabirako nabadde mu katuwa e Rwanda nze nalabye zebula crossing wasali omuntu ow'ebigere zebula crossing ze Rwanda zitegeeza zebula crossing e Uganda omwana akubabika board fowe emotoka tuyinza okkuwa nga tugirabye naye board eba egenda okukwambala era bw'ogisalamu bw'oti nga wabaddewo omuntu asalambu simanyi obadde omutomedde simanyi biki ebiri kitundu ejya Rwanda kubanga buli wali zebula crossing waliwo kamera nene ezikwata buli kimu okuba ekitaala ebiri kitundu ovugira ku movement waggulu ebiri kitundu eteeka kye balituweerezaako eno era bo olw'okuba nti abantu bamanyira amateeka kati bagajyamu abakolerayo tegakyabakaluubiriza osanga booda zisibye ngeri mu maaso tali wadde ekintu naye kitala kikutte n'ogamba ye kati jamu ono akutte ababooda nga tebavugira waggulu ku povumenti musajja nagamba okugivugirako eyo giraba ebiri kitundu gwewogirinyirako kiwulira era kyova olaba ebintu byonna biri organized kati Uganda zanero kirizo bagaana ffenna tuli wano twagala ensi yaffe naye abakulembeze ate basinga okukyawa abantu abali mu nsi eno bwaddira ekintu ekigenda okuba abantu nga kino noyita ne ba investa bakikolemu obubadde abantu bafiire eddala nga bagenderedde waliwo bino ebintu babukoleeza babuyita gulanamaiti biki dynamite ezikuba enjazi ezabuluza enjazi oyinza n'okusanga ze baazizikayo nezimusitula nze ndowooza gas gwe babadde basimayo yalemeddwa okonteiningibwa n'ayabika okusinziira ku mboozi z'abantu bagamba abaddeyo abachina kuba gas speedi ne force abantu gye banyonyola ab'omu kitundu it just can't be a slide oba rubbish slide oba land slide kakati bantu bagambe n'omukka negwambuka singa yabadde land slide ate omukka gwambuka gwakin'omukka negwambuka negukola ekire mu bbanga omuyitirivu kweganga gulagira ddala nti waliwo ekintu ekibwatuse munda abataka kye bagamba gavumenti eri accountable ku kino naye nga tetunagenda ku bino byonna abatekera ekibuga bakiteekerateekera ki ekyo ekibuzo nkyebuuza nnyo kijjudde ebinnya kiwunya enkuba keeto nnyo olabe suwe gyakulukuta mu bibuga wakati bakiteekerateekera ki ngenda kubulayo ekintu kimu fe twaweera ssente ezikola enguudo miliyoni 54 eza ddoola ezikola enguudo z'omu kibuga ngenda kuwa ekyewuunyisa twazeewola 2021 paka tezinakozesebwa nawulira n'ez'emyala twagenze okubala ssente zikozesezwako akozebwako miliyoni 6,18 emabegako awo ezasigala zonna nga ziri miliyoni 6 n'18 zakozesebwako
mumwaka guno twatandika kusasula amagoba ezasigala zonanga ziri kwa akaunti z'abantu zikola amagoba nawulirako mbu abayaye bano bafuna sente kagambe bano ena kola mwala wali wali awo position efuna sente azikwata naziteka mu bank ku deposit fixed deposit nezikola amagoba okumala emyaka nge 3-4 nga yatudde abantu babona abona yes. Then is again do kujjo kola uli budget bakamba zino za dizidwa yote zikoze nga ye yafunya amagoba doza awera nawo wali wengo zije tutana bakotegera but technocracy je baliya mu magezi ndi okutte milioni dolo bammekeze ekyalo ozitadde kwa account ozisibiddeko obazendi wezibera ko emyaka nge 2-3 akati kitezi che imirideko zensasira nyo family zifiridwa abantu bazo naye abakulembeze batandiko tulaga kuba serious sina chindi era nalabye muadanku nyingi bade bamukubi abantu balina obusungu kubakulembeze abatali ko opposition oba abali mu government gwe kasoba mukulembeze kubanga abakulembeza abo balemedwa nokutese kya makulu mu parliament ontegera chenkugamba bazo tugamba parliament ujitwale ko ekitezi tulabe abakasasiro kibagamba kakati mbuza chogamba parliament chije takisa kusoka kugenda chitezi okutese ekintu kino n'abantu bannansi okufuna obwenkanya onake wagambye KCCA yateekawo ekitabo ekigiteesaawo ekitabo ng'abakugumaayo bakoze assessment nti essaawa yonna kitegeeza KCCA ebadde manyi bulungi nnyo nti essaawa yonna waliwo okufa wano okutasobola kwebereka kyekigiteesaawo ekitabo ekyo yes. Era buli muntu kati bagambye abantu bewandiise nejjukira abantu bafudde kati baneiba bewandiisa kakati kubanga muko wandiisa kuno katika nkuli okumanya kesi sene ejoga ekyagiteesaawo ekitabo nga maze okukola n'abakugu bategedde nti bajja kufa bategere lwe balifa zanera aliba ayingidde aliba afulumye bamanye abaliba bafulumye n'abali babayingidde ngera oba ofuluma ogenda osayininga mu kitabo ekyo ng'ofuluma ku kyalo n'oba oyingidde kyalo kya site cha kigundi cha webali wakasasira abakolayo ekitegeeza kati obedda byenkubulya tobiwulira so konziriremu kanziremu otegere bulungi ebyalo bino ebirinaanyeewo omuli kiteezi omuli lusanja ne kiteetikka bwe baategeera nti kasasiro ono agenda kuyiika abantu b'omu kiteezi ne babagulira ekitabo kubanga be babadde niya nnya abantu abateeberezebwa okuyiika bwe babagulira ekitabo ne babagamba nti kati mwe abatuuze ba kuno bwe muba muyingira ku kyalo kino nga mukomyewo osayininganga wano ne bw'oba ofuluma osayininganga wano bw'aliyika kituyamba okumanya baziikiddeyo n'abafulumye waliwo omukyala eyabadde akinyonyola obulungi owedda nze ndowooza abakola ku kirombe kyalo kyennyini ekyalo era abekyalo badde basayininga nti kati ffe tuzze kati nkakasa lwaki abatuuze badde baagala kuba muwaddanku nnyingi toyinza kubeera ng'oli mubaka n'owulira ekyalo kyo nga bakitadde ku alert weto ne kisatuka ku floor of parliament whether you opposition or not, ekiwulira oyina okuleeta gundi eno neyimirira ku floor ya parliament naye lwakuba nti fulawo ya palamenti wabaimizako ekintu ekyamakulu obulya sipiika agamba nti atutese kwena yabya tuyisaanywa tukole ku nviiri kubanga makeup abakulu kutanga bava mu jimu nga kyekiri ku fula ya palamenti abatuuze b'ekiteezi ne batatuwaako ku mawulire engaago nti munnaye ku kyalo kyewaffe twewandiisa okuyingira n'ofuluma bw'oba otunuulidde ebintu bino nga ngeri gye bitambulamu otunuulira ddala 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 nga gavumenti eri akawuntebwe ku kufa kw'abantu bano era sipiidi pulezidenti kwakozesa yagambye anoonyereze ng'aweereza amabugo lwasi kizakozesa ng'ataasa abantu lwaki gavumenti ya uganda ku muntu afudde emwagala nnyo omulamu tefaayo abantu bano okulimba kuzibu naye abachina bano basaana kukwatibwa abadde nanyini kampuni eno esimamu egundi simayo gas executive director zibona bona abakampala basaana kukwatibwa balodi meya bona basaana kulizayininga kino kasita bateekayo ekitabo kitegeeza bakola assessment bamanya essaawa yonna nabalabye edukwago fayini namulaba nga akyogerako yakyogerako emirundi egyawera mu city council ekyo omanyi nze ndi wa facts saagala nnyoko naye
nemiranga je jabade tegetagisa kwata mukuru okwago amulabako eh nga chikaya nako nero akuba ntiru kwagerana yako machikaya nako si ateka mu nkole milimu ja Kampala ngiri jijikolewa Lord Mayor executive director wali era okuba bamunondako leyo je baita Kampala Capital State Authority obuyinza Lord Mayor kolanga ye obwenkomeredde ate wabe abiyogera olumba bileta mungeri ya byabufuzi ne bagamba bino byaki byabufuzi nenga tujjemwe byobufuzi nti mpagira NRM mpagira NUP obachi obasiwagira dala dala mu government cheyokola ku bantu babulijjo mulaba kituufu tatu jemu kiri nalabyeko na abatambuzi ekiwandiiko nga bagala office ya Lord Mayor evirewo dala nga tetukyagironda kubegenda ko omusala munene nnyo naba bakansala nabani atende kibuga kiri mu executive kiri mu authority tuwa wacho omusala nga tebaina kibasobola kola kuba ne bakansala adebogera nawo bagamba banaye betusaba ba executive director kitegeza tebaina makulu bali abuli sente za mu amusolo bali abuli sente za buli bwa musolo bo baba yogera ku kinunga lisobola kola kubanga meya nali badde nsubira ntino ali aino kuulirizibwa executive director songa meya jabale so ino juuliriza ye bossi wo ne wabanga meya wayogera ekigambo bagabugambya yasamire muli aberera dalanga fe wano nti nafe twogera bwogezi batugulire eyo ku mawulire tuweyo information naye tulina authority ne meya bwa kakati bwe eba kansala bonna kakati nalabye omukyala yafiridwa abantu be bonna ndalabye kwanalabye enaku ate ekyasinze n'okunyiiza abasirikale bwe batuuse nga bagoba abantu babulijjo ababadde ku mukono mukono ng'ate abantu babulijjo babadde bajeeko n'abantu bameka basatu okitegeera nga poliisi tennakola ki tennatuuka omu nga mufu ababiri nga baki nga balamu kati nembuuza abasirikale bano babadde bagoba abantu babulijjo bano bafiire ddala babasange nga bafudde babadde bali ku ki lwaki simanyi ensonga lwaki abasirikale ba Uganda baagala nnyo laga obuyinza n'obutetakisiza kulagira abasirikale bayinza okubanga babadde bayinza okusuubira nti olwa impact y'abantu okujja basobola okunyenja ate n'ogusozi ogusigaddeyo nago ne gugwa nze ndabyeko abasirikale ba Uganda nga balaga nnyo obuyinza nze kamala okumiwako information yemu nze nali ku poliisi ekibujawo nga ngenze ku reportinga na serious case gye nali ngenze olipootinga bwe natuuka ku poliisi ekibuyi nensanga DPC waawo bamuyita Kamugira nangamba human come here nali ndi ku simu nga nkyalina gwe njogera naye nentambula ngene omusajja waakola ki nambuza what are you doing here ne mugamba no I'm on phone don't you see naajinsikako okiwulira bwaji misana tuku bwajinsikako nayagala okunkuba oluyi kati mu busungu ne mugageza olunkube nangamba oli mufere ne mubuuza nfezaani nakufezeeko nze nja nekesi yange gyeyinza okulipootinga eri siriyas nangaajimbulira ne mugala lwaki njikubuulira mu lujjudde naye omusirikale omu yampita nangamba kyoyogera kituufu omusajja oyo tategera ate tawuliriza omusirikale yali mukyala yampita oluvannyuma kati mukavuvungana ako ojja jimpa sijja jimpa nange mwambalidde banjijawo nga ninga mwanga okunsuula mu kkomera bantwalira mu bbanga abasirikale bonna ne bakasukayo munda naye mu kubeera awo nannyonnyola nnyo era namubuulira nnyo ate nabavuma nnyo ne banjijayo osi bamuyitanga osi muleke muleke nampoya wooya ne bakola ki ne banta naye nga mu kkomera mazemu essaawa mmeka biri abasirikale babano ekizibu kye bayina butawuliriza baagala nnyo laga obuyinza okusinga obuliriza ekituufu ekyo nze nkikubuulira mazima ate nkirabe mubasirikale bangi bakikozesa emmundu zaabadde nnyingi okusinga goreda omusajja yes ate nga tetwabadde twetaaga awo si mmundu kakati mbuuza yabadde bitiiyo awo emmundu twabadde tuzaagazaaki byabadde bitiiyo sikabangali emmundu ezikuwa ki zikase piki nga tuzaagazaaki ddala twagala nsuuluulu twagala bitiiyo twagala foxi twagala ziwirubalo twagala ebuntu obwo bonna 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 obusobola okusendula emmundu twali tuzaagazaaki
Nebo wakulaga nti abalizo kutasa. Atema gadinga bugadinzi bantu. Abasobo kutasa atema gati muja. Ay. Bintu vya security bizibomu. Ah, bintu. Government da gila danti. Abantu bayo ya bakowa. Anti nzengenda kubuli ya wabaya galo kumanyo mtu ya chawa. Ya chawa abantu bayo gandenu. Mm. Gono nyanga abantu bakula mu government. Bwabango ya galo kumanya nti ani ya chawa abantu bayo gandenu. Tutawananga kunonya walala. Nunya abantu abakola mu government. Kubanga neche bakola choche nyini kigumiza bugumiza nti bacha abana Uganda. Banyagulula bunyaguluzi kweza bintu. Kitalo nyabo mu Lusanja. Ebisaaniko. Wagambye aliki Rwanda. Ebisaaniko eno nabirabye nga bijjudde n'obuveera bwo. Yitirivu. Obuveera obwo. I think tutagayo factory. Munange. Obadde sa KCCA. Erino obusobozo obukola sente mpitirivu mukasasiro kubanga mpitirivu kasasiro omulaba etaka lino enyini lyakola maniwa disobola okuwa okugabibwa okutundibwa bantu wanonga abakola ebimuli abalima ebimuli abali nazifamu abali makasoli abali mati ngojemo obuvera process tu bulungi disobola okutundibwa mu bantu nga abalima entanga wuzi abali makasoli abali abaina famu ezo nga maniwa kasasiro alidala lowoza kumutu uma. Kusoke tumanyo obugaggo obuli mu kasasiro. Kusoke kujamu ebichupa na bichina bichi era na bene bida mu factory endala. Nebikola zi pipe za plastic. Nebikola ebintu ebilala. Okiwulira. Nti neno yenyini business eyimiriddewo. Neto twagala jongera ko mutindo. Kubaka dinze kinalabye. Ere chami za kasasiro. Kyali echo. Tani za kasasiro ezo zogambye buli lunaku. Bwe tubanga ddala tulina government eyagala abannansi. Eno factory lina raw materials ezimala. Ezimala. Nena abachina bano ebyo byokusima asimanga bakola ebintu substandard. Sibe bavirako n'omugaguli ogweru gundi okugwamu nga basima omusenyu. Era gwego ogwomu lwera. Kusima musenyu ngeri yakye yononero. Ogwomu lwera. Kati we bino abantu bebagamba babagenze eyo kukola gaso babichi. Nga bya kyavuddeko obuzibu because of time police no buteekawo. Anti ekizibu. Government enough. Ekireetera. Why do you come do anything? Ekireetera abagundi okubirira. Ebyokubirira. Njagala okimanye nti government standard gyebawa. Kyogamba Uganda tukubirira nnyo. Kye tukubirira osobola n'okikola e Rwanda. Oba osobola kikola e Kenya. Osobola genda e Bungereza n'okikolayo. System yekuwa ky'oyina okukola. Era ku standard ki? Mbada nzija ne producer ne mubuza. Tikasasi rono wakoze olusozi. Singa National Water ne Sewage Corporation. Mm. Yaite ina processing plant kukazambi gwe tufuruma. Mm. Ndoza singa Kampala ya Julada. Singa ya Julada. Ne because baina at least ke bakolako ne bamuchusa ne bakola banywa ne bamuzayo mazi nga bamutreatinze. Tajula kola nsozi. Kani kasasi rono. Nwe banagula mpozi gaba galagula chitundu cha Uganda kuyiwako buyika sasi. I think now is the time. Government eroze kuba investor abaddala abasobola okukyusa kasasiro ono recycling plants nezivaawo because dali gwawo emanye nebeereta ereta ba investor bakikaki kumutindo ki kubanga ba investor ba wano omanye ba investor bajja mu Uganda nga tebatembeyi ninga tebakulaga yingiranga investor kati nobuza investor kikaki oyo ate baba fevalinga nnyo okusinga kubanga banansi banja bayina obusobozi okukola ebyabantu bebakola ba investor bebagamba balese. Niye kate kizibu kye tulina kanchukubu lyo lwaleero. Era kino kikulu nnyo. Uganda bwegera newola ku China engeri mawanga ga Europe gecha yatuwola. China sente zaye zigabira kaka kwa kulizo. Okuwa tukuwa. Niye tukuwera kaba China. Zino tuzikuwola ne tukuwera kaba China 15,000. Bajje wamwe bakolera emirimu. Tewola baba bakola enguudo. Kakati aba China bebamuwa. Bo wano ebiseera ebisinga omujjo batu wabasibe. Nabazibe misango eri. Sibo expert. Era abasiba abo batuwa. Bamugamba genda if you succeed you come back. Emisango nga tujikujjako. Okiwulira. Kakati ne bajja wano bwakola yo contract bwakola n'ayitamu. Era China emisango bagikola ki? Nga bajimujjako kati wano batuweereza ba criminals. Waliwo story zimbadde ndera okulaba nga aba China bazadde mu bantu wano nayo myaka ebiri esatu ng'agenda. Ngumwana asigadde wano mu China. Yeah. Muba wala aba bakola yo bawe 13 sa. Enyina yo bwala mukwayo gwage. Kwa mutumana mu China. Era mu China.
kitawe mchaina nyina muganda shulia kati so kitalo nyo kitalo nyo abantu berusanja abantu berusanja government efubenyo kulabanga kasasiro tagenda kugwaago naye kati balete ba investor abasobolo okujamu chenalabye awo bayimiriza bayimiriza kola cho kuyiwao kati bagenda dundu kati chenja bulo tebamanyo bagenda muteka chechibi ko abe dundu bagambi bagenda zisalidako meye nyini yagambi ndiye kibuga kigenda okuchuma wali bayimiriza tebamanyo bagenda teka mulala kubanga nawulide oba waje babade bamutwala abantu bobe 10 mu gutaka bagambe tageza na jjawo dundu dundu eyo mukono saidi zeno ngo ise gayaza ne gavumenti ina sente zizitwala kasasire dundu sagala batugenda tiba ina sente kuzino zibabira obwerere kakati kambuze bilioni 5 ziwa kasasire akaumbe kamuno obukadde rusanvu zibagalira ba commissioners ziwa kasasire yenkana ki ekikulu si kyakumuyiwa wowero ogenda kukola lusozi eri eri bagambye ekyaguze eri ntibagala teekayo katugamenti plant processing kasasiro watuukira bamusenge ebyenjawulo naye walabye yakantu oba nsiko salabyeyo obupande bwokka salabyeyo wadde kambulera kasite kansi wabadde wakapande not for sale property for KCCA emyaka gyonna gye baguzeeyo wandigambye nti basigadde bayiwa wano ngeri bakyakola factory ne processing gako tewali kyakoleddwayo anyway tumalirize na Zari ndobwasa Zari yagobye Shakibu oba Shakibu yegobye tero kulira gowe munyonyo kulira bagagga babo ngo bogera ko lumu mu mbozi mukati Zari lero okukiriza ani agoba awasiza bagoba awasiza mugundi mu bufumbo aina powers ya goba kitereza alina sente powers kitegeza ani atekawo embeera pere embeere nunji esinzira kwani kale embeere nunji gwe sinzira ko ibisede bisingo bungi ya bamani ya ba wamani Zari embeere beze inzo kwa yavudde kukubana ku mukolo ogwabaddeko Diamond tata wabana ababiri na yenga Zari agamanti Diamond teyamuyise ne Diamond alina access ku simu zaba waka batero okwogera nabo ngaabuza ku baana be kale nno bebamwadde ne code yamwekangidde ye mu kikomera nga akoleki kubanga wali wo okuyingira oyira okuba ne code oba ne card kati embeera yo bwe yazze nambe ba oli muzajja mugezi ngenda kubuuza ebibuuzo embeera bwe yazze yajiddemu Zari yennyini kubanga nze salabye ko Shakibu katambi konna ng'agamba nti nyize naye Zari yennyini ye yazze ku social media okunyonyola abantu nti Shakibu yanyize mwami Ruta yayetereze I can't stand him for 1 month. For 1 month. Eh. Nabirabye ne ngamba yi. Zari. Zari chayino okujukira. Nti ebbo bakatundu tundu kabulamu. Era omuntu atayina bubba. Oba nsonyi. Oye muntu gwotukako n'agamba nti nze sikyaswala. Of course, bubba katundu tundu kabukiriza. Ebuba n'ensonyi katundu tundu kabukiriza omuntu yekali mu obutatya Katonda yabatayina baba era yabatayina nsonyi olaba ne Katonda yennyini ne Katonda yennyini Bayibuli egamba nti Katonda yennyini yayogera nti nze ndi Katonda wa bujja temungattangako ba Katonda balala kitegeeza ebuba ensonyi katundu tundu kabukiriza ebuba lyawo kaku nsonyi bebe bibiri bitambulira wamu omuntu ayina ensonyi ye muntu agamba nti kino sijja kikola kinswaza omuntu ayina bubba ye muntu alaba omuntu oba gwayagala ng'akoze ekintu ekitaliiyo oba kyabadde tasuubira n'awulira omutima nga gumutta ebyo bibiri katundu tundu kabukiriza kati omuntu atakyayina omuntu atakyayina kintu ekyo atakyalimu omuntu bulamu naga nze sikyayina bubba kati nze nemba nawadde nawe eggulu n'ogera n'omulala nga nfuna omulala oyo aba yafuuka kintuntu ontegeera aba yafuuka kintuntu kati Zari ye yazze
nakola peregesi katambi bwe bate balina kye batunda nga kino kyaddala obatunuulira obegendereza bazibu bazibu mu bazibu mu olumba baba balina kye bayisaawo ayinza okujaloga nti simu za sakibu bazibye nga balina kye bayisaawo tebazibye olumu kakati watu balina kye bayisaawo nga byaddala zalibya byaddala bimenyemu ku omutima kubanga kape eno nze omu kubabadde abogezi baayo era nga njegomba enterera gyetereddemu naye wendaba zali naye okusinza we nalabye zali yabadde anyweddemu okwogera bino byonna naye ekyenjawulo we kibeera nti omutamivu tabaagambwa olumu afuna bumalirivu kwogera bimubadde ku mutima nti olugero lw'abaganda olumanyi omutamivu tabaagambwa olumu afuna bimalirivu okwogera ebimubadde ku mutima kakati naye ekintu ekikulu abatulabe yo n'abatuwuliriza omuntu yenna kubanga nze Shakibu ono mumanyi ate Shakibu yali muvubuka alinamu akasente wadde kaali katono nali akola ki Shakibu Shakibu era yali South Africa naye yali South Africa nga musango manga muki yakola emirimu mingi ngeri aba South Africa bamanyi nti babaatisa kino babaatisa kiri kati kyenjagala omanye ku Shakibu nti yali muntu mupambanyi mupambanyi ayiyayo ku sente si regular ng'abantu bwe bamulaba yali mupambanyi ayiyayo ku sente naye bw'abanga Shakibu mu kuyiyako ko konna kwayiya era kubanga omuntu feriya talina wagwira ku zali munayigwako kabagawa ng'oli feriya era nze kyemmanyi obulungi kyendowooza ne mubwongo bwange nti zali yeyegomba Shakibu anti zali maanyi naye Shakibu kirooto ky'abakazi bangi abakoze sente abakolera ki abakazi baagala nnyo okufuna omulenzi ali mu kiyimiriro kya Shakibu oba ntegeera abakazi abalinamu sente abakulukulu abo baagala nnyo okufuna abalenzi abali mu kiyimiriro kya Shakibu kati bwe mba njogera kino abantu munfune bulungi nga masa ekyayimiridde kakati zali bw'ojja olaleero n'onyonyola nti Shakibu talina kyateeka ku ttebo nange nzikiriza talina kyakola ki kyateekako nsobola okikkiriza ateekako mugongo naye sooka weebuuze zali yagenda okubuukira Shakibu nga bakirumira tabalaba olwaliro bw'ovaayo ng'omaze Shakibu omaze naye emyaka otubulya talina kyateeka ku ttebo wagenda omubuukira nga bakirumira tobalaba ye ate kambuuze bw'aba talina kyateeka ku ttebo era nange nkikkiriza olumu nyinza ogamba talina kyateekako nenkikkiriza nga zali waatunyonnyola kubanga gonya we kubulya ebibeera mu nnyanja okkiriza bulabasi yange tukimanyi yiyo okiwulira kino kyange ennyumba gyensulamu yange byena tumanyi nti biyo naye talina kyateeka ku ttebo nzikiriza yagenda okuva waivani Ssemwanga y'omu ku baali ba big spender mu nsi muno n'omugoba teyamugoba yenobesa yekka okugenda eri ne Ivan teyalina kyateeka ku ttebo Ivan aloka omugongo gwali tegukyaliwo Ivan teyalina kyateeka ku ttebo naye talina kyateeka ku kitanda mbuuza ekyokubiri ne Diamond teyalina kyateeka ku ttebo ataawo ne Diamond teyalina kyateeka ku ttebo era ne ku Diamond yagambanga nti zino motoka zonna zange nze yeeyimirizaawo oba ne kugundi yagambanga nti zino zonna zange nze yeeyimirizaawo lwaki nkugamba ekintu ekyo abakazi bano balina obuzibu ŋŋenda sooka kusaidira abakazi nzire okulya abasajja abakazi bano balina obuzibu omukazi waabeera ng'alina omusajja omwavu oba ateemala bulungi atalina bulungi sente bw'afuna omugagga akugamba tolina sente kyekyanfunisizza ono nga gwayendako bw'aba n'omugagga ate womuwasa n'abeera na mugagga omukazi oyo y'omu ate afunayo omwavu n'agamba omugagga tamalaako okiwulira alina kyateeka ku ttebo amugamba tomalaako alina kyatateeka ku ttebo amugamba nti atalina kyoteeka ku ttebo bo bafuna ebintu ebyokwekwasa bingi ebitategeerekeka naye sikiyinaamu nze buzibu okuba nga Diamond yazze okulaba abaana be ku pati ng'ekyo kuba gwabadde mukolo yabadde pati
Naye ekizibu kya nnyina yezali okubaona akwata obutambi notandika okunafa yategogenda okubeera naye olumwe nkya okiwulira kubanga bwogamba nti tutayetereze nze nkoze buli kimu nnyina buli kimu naye mbadde nfukamira kya butonde omusajja omukyala okugondera baawe naye kino ate kigendeera abavubuka mwenna nze kawe nabagamba nti nze ndi nuto we mba mbuwulira abavubuka mwenna abatulaba n'abatuwuliriza ng'onoonya okukuuma ekitiibwa kyo amaanyi go na buli kimu kwekolera zanero toyina wolikera ku makya nonyonyola abantu nti nze awerera omwana wange bwoba omuyina mulina toyina wolikera ku makya nonyonyola abantu nti nze awerera omwana wange kubanga kikakatako oyina okukola ki okumuweerera kakati maama wa muzaala walikera ku makya n'amuweerera wulira emboozi eribaawo mwana gwe soma sente zange za kikazi wano kirabo talina kyatuwa amulagirawo nti yamuweerera gwe byotamunyonyola gwe tosagamba nti wano nyoko talina kyatuwa yaosagamba nze mbaliisa toyinza kukolera ku makya n'ogamba nti wano nze abaliisa omukyala abaliisako wiiki emu nagamba wano sente wano zibadde zakugwako nga nzabaliisa nga yabaliisizaako wiiki ebyo naye nga gwebaliisiza omaze nemukyala w'emyaka kumi omuliisiriza emyaka kumi tobugamba ngo nzabaliisa kuba kikakatako obuvunaanyizibwabo kati ngenda kubulya ekintu kimu katonda bw'atakuwa nnyo omukisa n'ofuna omukazi ali mu kaliba y'abasajja mu kutegeera abakazi balangira era omuntu yenna zanere eyewala ebintu bino kakasa nti weekolera owone okulangibwa kw'abakazi omukazi oba omuwaayo kasente nze nyina yali akinangiddeko laga olowooza buno bu mitwalo kumi bwompa buyina gye buntwala mbuwamperezayo emitwalo kumi nowulira ennaku ku mutima nogakale omanye kumi weriva nagimuweereza nga nsigaza ebiri tru okiwulira naye ate teyagirabye nga ki nga makulu osiriikirira n'owulira obulumi ku mutima naye nga ye akigambye ali firi nnyo nakyo era takirabamu na makulu talaba nakulaba nti akoze eki kakati omusajja yenna anoonya okubeera obulungi weekoleranga newooba nakatini ekyokubiri omukwano guno teguyina guleedi osobola n'okukwana minisita aba yakukkiririzaamu nga toyinaamu naye ekikulu kyemuyina okukulembeza wakati awo ababiri kakasa nti ekituufu mweyagala ebyaddala nze omukwano gwa zali ne shakibu mbadde ngulaba nga gwa ddala naye nga bw'okimanyi nti abakazi tebaatondebwa kukuwembera mu butonde obwa bwakatonda bwakulembera era amala n'akuswaza bwakulembera era amala n'akuswaza era shakibu yamaliriza nga alabisenga abubuka mu bantu munywanyi wange so ne zali aleme tugamba nti ekimu ewusondo butabanda kyateeka ku ttebo newe yayina abateeka ekintu ku ttebo yabalekayo tugambe nti muzee gwe guba gutuuse butuusi era yagenda okubukira shakibu bakirumu yayita balaba kyogamba shakibu yamulimba nti alina ebizimba ekampala nti kati akizudde tabiyina lwaki atwewunzizaako yayagala shakibu nga bwali amwagale nga bwali ate alekerawo omukwano gwa social media nti buli kizibu ekinaabeera mu makaba kireteke ku ki nonono omuntu yenna omugezi era gwe bayita omugezi olina okubaako ne twekisizewo ng'obeerawo n'osirikira n'ogamba naye mutuufu olina akantu k'ogambye lwakuba kati bano abantu obamanyi nnyo zaali we yali ajja we yatandika okudda ewaddayamandi yavaayo bubi n'atandika okuddayo nga bw'alaga co-parenting n'agamba co-parenting abannayuganda lwakuba temutegeera oliwo omusalamu tetubiraba tuba tuli awo ne tulaba ne musajja ediriisa ng'akuba dansi ne hamuza ne bagamba abasajja b'omulembe guno bategedde co-parenting nze ne bagamba boy nze ndi traditional waliwo ebintu bye siyinza kukkiriziganya nabyo ng'ebyo bi co-parenting ebyo gwobiraba oti ebyo tebyavuddeko buzibu nekyosikyadde ndowooza wamulaba n'oli omukazi ne pulima buli wabeerawo ebintu bya co-parenting ebyo ebintu ebitagattibwa ku nsi kuno co-parenting asooka ndeke nze ebintu ebitagattibwa ku nsi kuno mukazi
era omuntu anonya okuteeka mu bantu obutemu gwengo inonya okutinganya babaabo tandika okwefuula abagatta mbukoparenti omukazi naki ate ngenda kubuulira omukazi omulaba baagala nnyo ekisinga omukazi Shaki bwafanana bulungi musajja wa bulamu muvuka wa bulamu ne Diamond brand ate era naye alabika bulungi ate alabika bulungi ate sita kakati olokuwa brand star olokuwa ye star nti ebisale bisinga obungi ku mukolo ngaawo ne bwajjawo buzi zali abayagala okulaga that lini kimbuzi oluzungu sijja kutawana nabo ayagala okulaga enkwatagane eyo linki linkage kakati enkwatagane eyo connectivity connecting connecting aha kakati enkwatagane eyo esobole nokuyita mu bantu ena abajikola ki bakifiri abajira bakubanga zali omulimu gwe ekinene nnyo gwejeke emirimu gyakola kubeera mawulire kekalike wagambye ndi ono yaive dinze pate naye olaba obutambi obulabika atudde wano nono atudde wano bali happy nyo ya mugambi wabaddo yagala tata abana bange mutunulire nobukambwe oshulira kakati kubera mawulire nga mumeze eyo kakati mukubera mawulire musajja wa Shakibu dewa yadi baddewo njagala mbulire baddo awo Shakibu yabadala bikirabwa naye ne wali baddewo obutakanya kubanga omuntu osobola vayo no buzo omuntu kwelagala naye mukwano wait what happened this and this so bwe kibanga kiri bwe kityo nga kyaddala nga bakunenyezaako gwe nova ono gaza naye otekako kamera kamuweereze I can't even stand on it. Of course. I ndaka lobozi kaka. I can't stand it for a month. Nalabye disrespect of the IST order. Jire kawa basimati waya. Kubagwe Shakibu wadde chaliyo. Naye abanayuganda balina bamulabira mu talina gwayinza kunnyonnyola mbweranga zaliwe yagambye naye nakyateeka ku mmeeza abavubuka sitayire eno tebalina kye bayinza kunnyonnyola eno nti alina nekyakola ne waba akirina simati waya kyenkubiriza ku bavubuka Shakibu asobola okufuna omuntu ate era abafuna asobola obafuna ate era abafuna abeeresa bweresa baleka bulesi asobola okufuna omuntu ng'ayinamu ne ku ssente naye nga basobola okukolera awamu nga bali mu gureedi y'emu era ne batutumuka ne baba b'amaanyi ekyo kisoboka bulungi omukazi ono kati sali aliko ebizibu bibiri era naye yayitegedde nti n'omuvubuka ono amugumiikiriza nnyo omuvubuka ono ye muntu ayagala abantu zali siraba nti aliredde okuba Shakibu omwana ate nga fena tumanyi zali nkoko ya loli ebiika kuba Shakibu ali akyali mwana muto naye zali akuze ebbanga lyamaze emyaka gyayinza okuba yamalira ku baana abo bataano nga takyazaala mulala kakati toyinza kuŋŋamba nti zali ne Shakibu naye okwekuuma nga afunye omukyala gwali naye sape naye nga talina mwana ate nga nabakwana ojja bamulemesa zali takiyita mbu Shakibu ekyo kyagumiikiriza kitono oli mutuufu era njagala omanye ne Shakibu naye awaayo kinene kulwessanyule n'ebiseera bye okiwulira so nga ate sisuubira Shakibu nti alina kyagenda okujja ku zali nti anaamuggyako kalina ate waba ddala tamuzaddeemu naddala nga tamuzaddeemu kuba zali emyaka mwali yakoona menopause ayinza okwanagikonanaye tanagikoona naye onoosonyiwa bano bakwano bo naye nange nkolera bantu tanagikoona naye nga mukulumu yagamba luli yali akoza 40 sijjukira mwaka ki yes tebakomakwana mu etaano nabayinza nayingira ataano nga bakyazaala naye ku nzaala zali gyazaala senga yali wakozaalira Shakibu nga yakola n'omukolo senga yamuzaalira dda sacrifice Shakibu gyataddewonakigamba nomusajja wange naye awaddeyo kinene nti awaye essanyu lye eryokulabirira eryolerabidde abaana be mubuvubuka bwe alabirira ba banne okiwulira n'alabirira abaabalala n'asanyusa abaabalala bafeddewetukifo balinga kakati zali kubanga ngenda kubuulira ate zali mukazi wa bbuba teri mukazi alina sente atalina nga tosobola wadde okwekyusa naye nze
kape eno kyenjagaliza kuba bano bantu bange era olwaleero nanyize mu kyovola banga nzize ndi bakambo nze babuulirira nze mbadde mbasaba yonna gye muli zali gy'oli pulogulaamu eno manyo jagiraba ne Shakibu gy'oli pulogulaamu eno jagiraba bwe mba nga kitufu mweyagala era nga eno sisita nti eno zali wakoze ensobi okugya mawulire nemba mulina obutakkaanya mulina obutakkaanya mulina omumalira ewaka si buli kantu nti mulina okadocumentinga mulina okateeka mawulire okitegeera kakati waliwo obutakkaanya mulina omumalira ewaka mubimalire ewaka naye ekibiina kyakuyiga ku bavubuka abali eyo oba teyagala kujooga baya abakazi abalina mu ssente bajooga n'okumanyira bamanyira bamanyira era omukazi alina mu ssente oyinza okwesanga n'omusajja atalina mukozi ekikolobero mu ngeri y'akamanyiro kamuleeta kakanene kuba osanga omusajja ow'obusungu asobola omuteekamu emigere naba kagende nga nkikubye kyejakusiba zeakugambye bwobala okuba waliwo akayimba kagundi ka budumula asoba ne muntu jimbu after god fear women kata ate tya nyo abakazi abalina ssente oba olina kuba kappa boyo abakazi abalina ssente bajooga baboggola bakola ki naye ndowooza nabo batandika okunoonya balina ssente bannaabwe kuba owongogera ku malunnangire mbu sina kyenteeka ku mmeeza kyokka abatuuka ku balina ssente nga bababuuka aga ate oyo talina maanyi okitegeera kati weebuzaba bakola biki sina kyenteeka ku mmeeza ate otubuusi ensonga eno nja gigatta munnaalongo kubanga omupiira obadde ogukuba nnyo ku mpagi ogukuba egudda kanoonye naalongo agunkubire mu Lovers Republic nga singa naye ate basobola okubeera ne sitanti kubanga balina bifirimu byabwe bebadocumentinga kankubuulire era weba sitanti naye kino kyasuse gw'atannatuuka kubeera mu mbeera eyo funamu ekyokuyiga bali bayinza oba mu sitanti yaabwe naye nze kankubuulire sirabangako smart wire amaliriza bulungi mu nsi okyokimanyi ndina owoobeera ng'oli masape omanyi lwaki tebakola bwe batyo ebiseera bisinga obungi mu butonde omanyi Bobi Wine ennyimba yazimba n'azimala olwakuba abantu baziwuliriza mu butonde kyatondebwanga omwami ayina ofuga mukyala kugonda tiriba kya Adamu Adamu ne Kawa kakati mu luyimbala olwo mulimu akantu akagamba nti omukyala n'oba oyina ebyenkana bitya era osaanako support oba defender omwami ye supporter ate era ye defender era mukama yakikola bwe kityo mu butonde bw'omukyala yatondebwa nga omusajja alina okusinga ku mukyala mu kutetenkanya mu kutegeera nakikagenda kubayo ekyokulabirako ekimu nga bwe tumaliriza tugenda maliriza naye kano sijja kaleka engeri gende ku bano kakati zanero wali otuddekaawo n'oteebereza senga oba n'omukyala ng'omukyala oyo yamanyi buli kimu oba editinga n'agamba nti wano gundi yakyame kakati eno gundi eno squeezeburg giteeka obooti nga yabyonyonyola oba ogira simu n'agamba leeta kakati eno gundi ebeera wano bweti neyokola ne bweti muba muyita ku kizimbe n'akitundula n'agamba hawe yano pulaani si nnungi oba kati yino yali kizimbe bwati wali n'ateekawo obuzigo bunakukuba ng'omukyala yakunyonyola ebyo odduka nga misinde bw'omufunanga oyo kiko ekyo aba kusinga buli kimu kitegeeza omukyala asinga nnyo omusajja okutegeera kapa eyo tewangaalizika era amaliriza kakati omukyala oyo mumaliriza era ngenda kubuulira mu basajja obeeranga musajja waka bw'olibeera omusajja bw'otalibeera musajja waliwuya kigenda otutuukawo ng'abaana bo tobasanzeeyo waka wabula gwe obuuza baalazeewa abaana balina kubuuza gwe taata tugendeko mulungo tugendeko ku biiki bwe babuuza nnyaabwe n'abagamba mugende mubuuze kitammwe bwe bajja okubuuza nze ne bagamba mugenda ddi ku sande newankubadde tobatwala oba togendeyo wabula gwe nebagamba kale obuyinza n'obuddiza ku maama nawe mugende mubuuze maama wamwe tewali buzibu mugende mugambe maama nti mukole ki omusajja olina okuba ng'ositandinga nga owa oda ewuliwo omukyala omukyala nawe aba alina dduuka mu kikuubo naye ng'akuteekamu valu eyo nakugamba nze nyina famire gye nalaba omusajja ono omu yafa katonda amuwumuze ekisa bamuyitanga ssente za kajubi atali purofesa naye yali mukwano gwange famire yo nali mukwano gwayo naye yayina mukyala we nga dokita
ena mirembe doctor na yenga omusajja oyo mukyala we nga omusajja si yawane teeka nenga omukyala manyo buvunanyizibwa bwe nga omukozi tagolola tayoza tayala wadde okuyingira mu kisenge kya bawe ekyabwe nga takiyingira mu kiba kyawe ye na mwami we era nga tabawo wako omukozi lajulya mwami we mmere tekisoboka mukyala yajijjula kati nenga dokita gwayina onamulala omusajja ali akola mu UN bambi yafa kati kirwa kyenkugamba nti ebiseera ebisinga obungi wewejjako obuvunaanyizibwa omusajja kino okubukira abakazi abayina bakiyita basajja kwekuba firi nti ajja kusobola okujja jjayo ekeeri akole ki kati wewekuba firi awabeerawo akatuubagiro temwekubanga nnyo firi abasajja furi otegeeza ki golemekolo olye okwejjako obuvunaanyizibwa abakazi bano baba tebakyalabirirwa baba tebakyazaala baba tebakola kikati nga tozadde nga tolabirira okitegeera tebakyakusaba sente za saluuni agamba bwe mukwano ngenze mu saluuni bakuyamba buyambi kitegeeza biba bingi byajja okunyomola kuba omukazi ye wafuna obuyinza automatikale abulagirawo kya butonde kyabwe alagirawo obuyinza batono nnyo ababubika batono gye bali naye batono ababubika era kati zali yabadde ayagala kujja tukakasa nti ne Barnabas eri gye mulabako Shakibu yange luyinzana okuba n'oluyombo lwabadde luli waggulu nnyo nga n'embeera teyabaddewo nnyo naye yabadde alina okulaga Shakibu nti otandise ofuna amalala otandise n'ofunamu entondo nakabanga katandise okuzimba nino kakkakkana tenze Shakibu nali mumanyi nga muvubuka mukozi ngeri alina sente ze entonotono naye ngaziyina ofuna abakazi we batyo bakujjako entono z'obadde nazo kuba tayagala obe ng'osobola okwerowooleza kati musajjawo ayinza okuba ne keyalina baakamugjako kati bamutegeerera kuba motoka Shakibu ezo laba yavuga sibazimugulira yazegulira nga nzirabako zali oba kuza zali waliwo era eriko number plate Shakibu eyo jipu esinabiraba nyengeri gesibeera muyenga ajiina naye obuko saina nemu gonna gwe guli wabaddewo struggle yaani afugani naye byakoparenting nti kusala keke eyo bambi genda ogisalire ewammwe naye toza tukubire tukome focus 360 da final channel kwobadde nyongera okujjukiza tubadde ku Eye on the Press byebadde mumawulire kasasiro ekiteezi ne zali ne paalamenti kutambula namemu agambye agomalya nsimbi ndowooza osobola tuwa endowooza yaawo wansi nyongera obajjukiza tuba tusiba ku Almontawa Enterprises Uganda Limited bannaffe aba real estate business mu ggwanga Uganda beeyunire ku ttaka eritaliiko nkaayana namba esimu gyabasengmanansana opposite Otto Ivory nana habo mafuash kadagala ka mannyo kaludde mu katale kakozeseddwa abantu bangi ab'enjawulo so gwe naawe ali eyo ng'olina ekizibu n'amannyo ganyenyera gaguba ebibuno bireeta omusaayi akawoowo mukamwa si kalungi nana habo mafuash mukozese bulungi nnyo era kyovalaba ne sample gye tubadde tukulaga okulagira ddala nti likola twalikozesezza so kyovola toliraba naye genda akacupa wokakwatako kalimu ziraame ngumu okutegeerera ddala nti kano kooriginal enamba y'essimu yeeyo gikubeko osobola n'okkaweereza banno abali ebweru w'eggwanga ate Haji Yasini Kizza musomi wa dduwa naawe alina ebizibu eby'enjawulo mukubireko akusomera edduwa abangi bagamba bikola so naawe osobola okubeera omu ku abo abeeyunga mbadde nnamba emu ku Eye on the Press olunaku olwaleero muyawutu